News ava mugwanga elia Turkey chigambibwa nti Turkish Aerospace Company facilities zalumbiddwa mugwanga elia Turkey mu capital yawe gye baita Ankara ne babanga abatu juwajirumbye obaba mukwata mundu bebaita ba Kurdish abava mu Kurdish resistance ezino resistance groups eziva mugwanga elia Syria bajirumbye ne babanga batta wa abantu abawerako ne balumya n'abalala bangi kusawa wonga mukaga olunaku lweggulu naye nga Turkish police ne SWAT basobodde okubanga ba respondinga mu bwangu okubanga batasa abantu naye nga eyo yembeera eyabaddewo ku aerospace eyo kigambibwa nti bano abantu batagetinze aerospace eno lwa nsonga nti yefulumya drone ze bakozesa okubanga baba bombing eri mu Syria mufuna bulungi dozo olaba the lineage obutujjo engeri gye bujja butambula gikogenda n'oba bombinga ne weerabira nti balina baganda baabwe abajja okujja okulumba era kino olwamaze okukolebwa immediately Turkish forces ba dispatching ze nyonyi era ne zigenda ne zibombinga ebifo bye basuspectinga mu Syria mu Kurdish territories ze basuubira nti bana abantu gye bavudde era ne ba issuinga travel advisories ku airports zaabwe ne kunyonyezi fuluma neziyingira just bebereremu just in case eno bwebanga siye attack yokkaba n'abantu gye babadde ba planning so kirala kyenjagala olabe mu kavidiyo ako kenkuteereddaawo ogenda kulaba engeri bana abantu gye batambulamu ogenda kulaba nti they are trained tebatambula nga bayaye nga olaba bana abayaye ba ISIS oba baki they are trained olaba oyo omukazi engeri gya movingamu n'oyo omusajja engeri gye bamuvingamu olaba nti these people are very very well trained olaba emundu engeri gye bazikutemu on the ready bana abantu baba batambudde okuva gye bavudde ne bayingira mu capital city yeggwanga lya Turkey nga ba avoiding every kind of suspicion engeri yonna esobola okubanga bateeberezebwa nti batujju oba bagenda kukola ebikolwa ebyokutta abantu ne babanga batuuka ku target yaabwe eyo aerospace facility ne babanga batulisa oluggi bakola byonna bye bakoze ne batta abantu nga without detection kiba kitegeeza nti they have some kind of military training so bagenda kuba of course bwe bamaze okubagenda kubanga baba kolako some kind of research intelligence or given the fact that baba se then basobola okulaba who exactly are these people kubaba inzo okubanga bagenze ne babominga bali abakadi mu ngwanga lya Syria nga bado sina bakadi of course we'll never know because they already went and bombed the other guys nga bulaba mu videozo so toyinza kumanya nti tebajja kukoma okugamba nti bali twababominze by mistake. Rwasonga bana abantu gye batambulamu, they are not moving like terrorists.